Jango mukwata ina akambe. Ani mukwata n'akambe. Jango mukwata n'akambe. Kati olaga wa mukwata pita munyira kutena akambe. Wiki jango mpimo kwa akambe. Mugambye n'ebiyaza n'akambe. Mnamujje kakambe. Kati ajeyo kaki. Nida, mwakwete twagala sente atobuuza ebyo byakambe. Sokolinde. Tekalina kano kati kyanyu buzibu zakayina tokitya. Sokolinde. Kano kambe kafe wano tukozesa. Anti katuwe. Tayina nze abagambe. Ndaba nzamujje. Mujje. Anti kati mujje. Mwenyendire mwenna mujje. Ajja yangu. Ata Banai abafere basusse waneno mu UAE e Dubai. Uno mna Uganda munaffe. Tumusanze akubiddwa bubi nnyo abantu kati baako okubabira sente zaabwe. Bana bageze mu overstay banyi balina mirimu lwansonga nti bo agent bakwata sente bataka mu nsawo zaabwe. Omwana wuuna complaining ali side kiyuno waneno yabibwako sente ze naye nga omwami onakula n'omukyala omuna Kenya omukyala oyo bamungambako dda kyebeekoze okubba sente z'abaana. Mchala bamwita Mary. Mchala bamwita Mary. Mary ani yogera erinnya lye eddala olima. Mary ani? Mary Atieno Ogira. Nga muna Kenya. Mujalo. Omukyala n'okoze naye ebbanga ki? Koze naye myezi giri 5. Myezi giri 5. Akozesa abantu mulinga bameka? Tuli bantu 3. Muli abantu 3. Yabatuma mugende mu besere z'abaana oba kiba kitya? Nedda. Nze ono omukyala namulagira ntino ekizibu yali ayagala kugula endagamuntu. N'angamba ne mugamba agende oyo omukyala. Kati n'agenda omukyala n'amuwa sente. Kati zasigala 3 n'abimpa n'embitwalira omukyala n'amukubira n'amugamba. Awe nyine omuna Kenya? N'agamba 3 byowadde omwana abireese. Kati awo okuva ku olwo babadde boogeranga nga nze simanyi ki ekigenda mu maaso. Naye nga boogera ku eyo nsonga ajja mu office ne boogera n'agenda, ajja mu office ne boogera n'agenda. Kati lwatuuse jjo omukyala n'aleeta abantu okunkuba. Aliwo yaleese abantu? Ono omukyala aliwamu. Naye nga sente ozikiriza yazikuwa ati yazikuwa? Yawa omukyala 600. Yalukwasa mukyala yalukwasa gwe? Baali bombi nga tuli mwali mwenna. Nazikwasa naye nga nawe waliwo? Yankwasa 3. Gwe yakwasa 3? N'embitwalira omukyala. Oli omukyala ye namukwasa 600. Mwamu omulimu temwamu omulimu? Yali agala gula ndagamuntu. Mulimu. Kati n'amala n'amugamba nti okay, mutunda ndagamuntu muzijjawa? Simanyi. Kati mwenga mwasobola okwa nodda lindako ogambye yali agula ndagamuntu nakuwa 3 oli namuwa 600 3 n'obikwata kitegeeza bali endagamuntu zomba nayo z'abaani. Ono yampa 3 n'agamba mbe mutwalire omukyala n'enkwata n'embitwala. Omukyala n'amukubira n'amugamba 3 byowadde omwana abindeetedde nga nali simanyi kino babyaki. Naye after n'agamba nti no sente ayagala okugula endagamuntu. Kati neŋŋamba endagamuntu gy'ogenda okugula eriwa. Kati awe nakoma okutegeerera ensonga ze. Yawadde nga ajja mu office nga boogera n'omukyala nga simanyi ki kyewogerako. Okakasa? Ye nyabo. Wani akutola oyo omukyala? Oli yennyini. Ne bagenda kumpa omulimu tebagumpa. Mpaka kati myezi 2 mbabanjinza sente zange n'enkoowa. Ng'ogamba muno mwagamba ndagamuntu mwali mugenda okumuguza kati mwagimuguza oba temwagimuguza? Nyabo nze situndanga ndagamuntu. Ngamba mbu ayagala mulimu. Kati bw'angamba mbu ayagala mulimu nemulagirira omukyala waali. N'ajja mu office. Kati bwe yajja mu office ne boogera n'omukyala. Nga onagamba mukyala tino ali mu overstay. Kati n'amugamba mbu ayagala kugula amufunira endagamuntu abeere nga akolera ku ndagamuntu yo etali ye. Omukyala nakkiriza? Omukyala ndowooza yakkiriza nze kyesaategeera nze ng'omuntu. Kyokyategeera nga omuntu naye nga tugwa kwata omwana n'omutwala oli omukazi. Yali tamanyi bifo gwamukonekitingako. Nze yamutwala.
igwe yakugamba mbo yagala kibeera jajjoli yagala mulimu ono yagamba yagala mulimu yes ne mutwala ne mugamba na office je nkolamu ina license kati kubiri mwamukolerako ki mwamuwandaga mutu bamwamuwadde mulimu nze bwe yasasula sente nagenda nasigala nga abanje bamubanje bisatu kati bwe nakomawo nabimpa next day nembitwala bwe nabitwala omukyala namugamba bisatu byampadde nabyo mbimuwadde kati kyali awo nga onaŋŋamba after some days ntino ayagamba omukyala nti namufunire endagamuntu omukyala nakkiriza naye simanyi bwe yakkiriza nagimufunira samanya kati teyamufunira kubanga ono yagenda nga atandika okumanja nga ngamba omukyala aganye okumpa endagamuntu naye nafunye endagamuntu endala kati sikyayagala ndagamuntu gyakolera naye tamanyi ngono agamba nno kati takyayagala endagamuntu y'omukyala message ziri kuno mbagambye saagala mulimu musanze wansi mbo bamukubye ekiro okuva ssaawa 3 kuva ssaawa 7 musaba gwekiro kubafe tumaze okugamba omwami gwe bakubabbye netukkira wansi soose ebbala banaddamu ne batuyita nesangawo omwami oli nabagamba temukola ki mulekerawo mukuba amateeka gajja kola ki nze nanyugerako naye nemugamba manyi gye tumwambusa eri ewange twebutaaseko ebizibu ebikola ki ebiddako okuddirira ensonga ki wekubidde nga atoja negambira gyana tumalirize zoono then tugende kuzakanyuge obanjibwa oba tobanjibwa bakubuuza abanja office abanja office kale so tuyamba ntola ku office eyo office teriyo bagala badukawo abaana babanja bangi nabawulira kyenkugamba n'abaana bali mu kujja omukyala office taliyo kati naye tusobola batwala gyabeera ewuwe ewaka gyabeera ya sawa zino waali Safina sisobola Bashiri oli olwedde ye takimanyi kyamanyi tino tusobola kye kyamanyi ye amanyi nabimanyi byonna naye kyamanyi madamu amanyi no tetusobola gendayo ekyo kyamanyi okakasa tugenda kumusangayo jamusangayo nze kugambe tujamusanga trust my words Safina ezo naye yawaayo olwenda omukyalo ono yawayo olwenda totozi lwenda naye nga timwali mukoledde kyonna kyonna naye lwaki muteeka obulamu bwammwe mu matigo olw'esente laba naawe singa bano bamamu Dubai tebaze kutaasa kuleeta eno singa tebabadde bamamu Dubai kujja kutaasa mazima ddala manyi kiki kyobadde ogenda okutuukako bakubuuza okolawo wendi wano nze sikoze leero olina visa olina Emirates ID ya nina byonna babitutte ID passport yange nesimu bani ababitutte passport ye yamanyi nze teyagisi bavubuka balala nabo babanja kuliko n'omulala solokola kuba sisobodde mulaba naye abanja omuvubuka gomanyi atute passport y'omumanyi waliwo kati bwebankubira ne bagamba nfulumye ebinjo passport zange bakubuuza waliyo olaba n'amaaso go n'emigundiyo yonna nze ndi musirikale nze omumanyi nze ndi musirikale sokontuloli obunyo nze ndi musirikale era nkulaba amaaso go ne bwe gafaanana oli mubbi nze nkulaba maani nze nkulaba era mpulira n'obusungu maani oli mubbi ebintu bino nze mbivemu omukyala mumutwale kubanga yakwata sente nazirya zabantu mwakaba abaana nga bameka nabo sibbangako sente y'omwana nsonga njagala tugende omukyala tubakwasa natandika kukola kati myezi 5 nje nsonga njagala tugende mbalage wabeera tujamusanga so emyezi 5 omukyala nga tukizunanga nti mufeera basente z'abaana olaba madamu nze saagala ngambe tino oba nkimanyi tinaba abaana nze kyemanyiko yatwala abaana ku mulimu ne gubamusinga n'amala n'abalifandinga sente ne risiti zonna nziyina n'atwala oyo omukazi tasobola kusinga buvumu fe abasajja ffe tutwaninga ekintu ayinza okuba oyo omukazi ng'alina amagezi naye nga gwe atambuza system okitegedde ye mukazi yabeera mu field ye mukazi
playing soft what? Gwe no playing the hard part of it. Kati gwe mubbi nze nkulaba oli mubbi. Era oli mubbi maani mpulira njagala oli mubbi mpulira njagala kujjamu n'amaaso nze ngajjemu. Oli mubbi. Era oyo kyali gwe musabye ssente atandise kunvuma kuyomba mulete nti mndeta abantu bamukube bona benda abantu basobola omukuba balete bamukube. Balete bantu. Ono gaya akola ina byakola. Oli mubbi. Laba amaaso ge olabe naawe bw'ofaanana mani oli mubbi. Asula kude today. Ate mpulira ogamba boheri biki. Office awe nonzigale. Ali wuja. Yamusanga. Ngoti kakasanya nti ali wuja. Tudukako safina. Soko sembere waneno. Tukako katali yo. Singa tumtulamu katali yo ogenda tugamba kimazima ddala. Ndechemba gamba mukyala wali. Weka kasoti ati no wali ngono weddaga mugamba mukubye esimu ngamujjako bujja ate nga mublokinga. Wali nza kugamba ali wuwe. Kubanga letagenze ku office ejo nkimanyi. Tulante ebyo byonna byonna bimanya twamalanga gamba nti asimanyi bamubbi basimubbi. Ndabye. Ngendeze mbakwasa omukyala kubanga anti kati goli oyo linga yagalo tukwasa omukyala gwokyejjemu. ate nga nekyejamu etajja kubeera na Njagala ssente mufuna abantu mufuna abantu. Naye kyetaaga ze ssente abaana bakofu batubbye abanja bibiri agenze ku mulimu project. Mufuna abantu. Kale sokoleke passport yo manya gitutte. Na passport wali omubeeza agitutte. Omumanyi maaso ku maaso. Ababanja meka. So ababanja naye sikyo. Abanja office. Abanja office. Omuntu gavatera okutulawo ku madala babanja ssente meka. Mmanyi. Gwe twali twogera naye ekiro wali. Ababanja meka. Kati nakatandika kola nali sinaba kutandika kola mu office. Nali sinatandika kola hiyo. Katugende ababanja wala. Banja. N'omukyalo oyo Munakenya muwuliddeko waliwo ne mukwano gwange Moses naye yamubba omukyalo oyo Munakenya muwulidde kati ayogera Oluganda si bwe kiri? Tamanyi Luganda. Ayogera Luzungu. N'Oluganda alumanyi waliwo yaŋŋamba alumanyi. Of course, oyo omukyalo Munakenya muwuliddeko several times. Ate nga akoze Bannayuganda okubba abaana. Ali balaba kaki? Ali balaba kaki? Bataba enkuzi. Tugende. Tulindewo katono mukwano. Huyo nakirira. Akyala enkuzi. Kubamba wewe wano omulezi. Farida agenda mu Fenga tuweereza okuva ku kisaawe. Ate bashiro obulasima. Uyu yajja ate muleka magambo. Aje. Abana bakoye. Oyo yennyini bamugula naye katono ayiteyiza omukazi. Nate gwe lati balanga ku office nagambye okola ki okola ki singa obadde olina omulimu eyo office oba togimanyi oba wagenze kula ffe tuba twagenze okula leero ndi era leero
olina kaadi ya ofisi yabo ofisi bali bakubidde omusente ojimanyi bakirizibako omaze oli emyaka ng'etaano amazima gakatonda waliwo n'omulala ali wano kazinge naye ajja gwe tubadde naye wano yes oyo yamuwambye dda yakubye awo olaba agenda sasula ono yagamba ono yagamba yabasangayo anti owono omulala nawono balala nabo bana bali mugundi ye nabano balina ababamba era nabo baliera muzetudde nabo bali tulina referensi ezogerwako akitegeeza tutuukawo yadde tebaliwo yadde webali tumala bayinza okwekwegate nga webali bayinza okbagamba nti balyakudabi naye nga webali olaba ekyatukoze ebintu bya komisioni abaana abasinga obuli kibaletedde okuvako okuvirwako viza okuggwako okubalyawo komisioni notukokwebakawako viza ebaddeko omudde kukyasobola kufuna komisioni nga bamutwala kitegeeza ate ogenda okubuuza sente zebalekamu nga bali mu miliyoni 6 sente neba miliyoni emu ekampala wano miliyoni esitowa omwana agenda anoonye wakiri omulimu omulala sente ze bampa ebintu byange mukitegera that's why I decided ya kati olaba era liba tubasobola kuwa gundi nga tubawadde sente zaabwe olaba ebintu bino byetagamuko okwegendereza okiraba mukwano gamazima gali nti nibo bakubye babakubisa busungu abaana babonyebonye nnyo olwokubeera ba fake agents omukyala sigwe guzose nali muwuliddeko ngabba abaana okiraba so kati gojja kulowooza nti noba ofuna sente bonakubye sente oba kale nga tokimanyiiko tokiriimu omukazi maybe nga ye mufere kati naawe sometimes mwegendeza nti bemukolera okitegeera mwegendeza nti bemukolera kuba kati wabanga ye ali yabakozesa nga tomumanyi how she does her things it is really very dangerous. Imagine muna Kenya kiwaga oli muna Uganda kati simanyi mwakwatagana mutya natandika okubeera ngaomukolera nali manyo kati yakusasula atya gwokumukolera omwetera abaana biki bikiwalo yakusasula atya nze kati nze muri mu office ye I was working like kangambe ntino nali muyambako kubanga yali alina abakozi basatu abakwatira sente namuyamba ku office omuyamba mirimu gy'omu office nze ebyo bimbadde ngakola nga nze sikwata sente ngakwata sente polisi polisi bwe yaze yagenze bugenzi yagenze bugenzi ate ne badduka n'omukazi mukujja by the way yazze n'akambe bwolako yes twamugobye n'atubulako yazze yes we yazze yabadde n'akambe banaga balina emitima balinga ba Nigeria twamugobye n'atubulako yabadde n'akambe we yajidde kana kambi yadala alese anti yazze nakate n'adduka yandibadde nako n'atulinda ne tulaba ekiddako naye kati lwaki yandadduka nze ate busabe omuvubuka n'atugamba omukazi alimu obutemutemu talina
tali mu butemutemu kye kyamuleseza akambe saabaddeyo kubanga nze bwe nabaddeyo passport yange n'essimu nze neŋŋamba bwe yabadde alaba motoka yabadde adduka oli mu nsobi naye tutagana omuntu alina passport ye yadde abanja ajje kubanga kamubawadde kangi kale omukazi ani yamuyise omukyala nze bano bwe babadde bankuba neŋŋamba temunkuba nze sente saazire yalya sente kaje mumukwate kati omukazi simanyi oba bayogedde yabadde distance nga tugamba yeye si yeye kati bwe yatunudde no nembagamba yeye nze saamulabeko nakumulaba olaba nze nabagambye kankubira omukyala munkubira bwerere yejjidde namotoka ya polisi kati ndoza polisi yabagambye mugende muwa abaana bye baagala yo polisi neyeyongerayo kati ye nabwe yatulabye nadduka buddusi omukazi ejjidde motoka ya polisi polisi netabako kyekola nemugamba basuutinga abaana yo neyeyongerayo kati yo omukazi nadduka nono olwagirabye emmotoka ya polisi naye nadduka nze sirabyeko n'emmotoka kubanga nze ngenza omukyala kubanga bano wenawaddeyo passport ne baŋŋamba mamuduba ani atutwala ajja ani atutwala agenda kujja mudakikanga mmeka kamera tumukwatira naye omukazi alina obuvumu aze n'akambe akimanyi mitima migumu gyakaluba aze n'akambe akimanyi ate ye mufere yemu yayabba sente z'abantu akulaga nti ajja n'akambe ndolaba Rozeti nze n'omukyala simulabye nze nkanga bwe bandese kati neŋŋamba kangende noonye eddagala kati nze okukomawo nensanga omukazi abadde wa kati nze nemala nenzija nembagamba babadde n'essimu yange nembagamba nina okunoonya sente kati kyenjagala mumpe ku ssimu ntandika okola ki kola communication mukwano gwange nowungi sirina kagundi kambireke talina kyasobola kukola bwajja kubalaba bwagenda kubalaba talina kyasobola kukola ayina tujja musanga wuwo Rozeti trust my words nze nkugamba era okimanyi nti ndi musobi onkubye nnyo onkubye nnyo naye wankubye nnyo tovuddemu na musayi ndi musobi ogamba onkubye nnyo ono yakubye ayogera amazima ono yakubye onakubye nze nakubye ndi musobi muganda wange naye sakubye wankubye nnyo naye kulaba bulabirwa nga ndaba oli mubbi olina n'amaaso ag'ababbi n'emisuwa egy'ababbi bakubye biza bamukubye naawo nga musajja watto naye nange siraba kubanga otubakubye teri yamukubye nze kennyini teri yamukubye singa bamukubye yandibadde azidde obumonde kati abasajja basobola omukuba nasigala bwatyo yandibadde yazingezinge yenna naye nange kisebako omutugobagamba nti mukube bamukubye ku basaba musanvu mpaka nakati ndaba oli nnomu ayaganamuwa kakyayayireko obudde bukedde bagende basize kukuba mu bifo ki kubanga ensonga lwaki nabadde mbagamba sirina omubiri guno ensonga lwaki njagala tugenda omukyala tumukwata bawe sente ngende nejanjaba tuyinza okukuba n'osigala ng'oyimiridde singa obba ba Nigeria tulizeeko omumotoka gye tugende owemotoka talina kyakwatagana nono oba tutambulewo oba bakumbi tutambulewo mamuduba lwaki tutambulawo ate ani ajja kutegera no gye tulaga tujja kubeera nga tutambula Rozeti njagala mukazi mukyala mbakwasa omukyala abawe sente ebintu bino mbiveemu I'm tired kuseteze saala tugende bigere nga abatambula butambuzi omukyala tuuke we tumukwate abawe sente tutambule butambule ebibiri
Muli agenda kujja Azamati naye ajja. Driver aliwa. Kyaliwo nemukola byokola mukola bubi. Yomu yajja kweyiya Dubai kukonya kaseera ate mwe mwagala mukamumpeeko. Kiba kibi. Yona sibanyanga. Mujje, nitaroze kyaje tujja. Bakyasindika bifaananyi bya mukyala wane. Ndi ku wifi bisobola otuuka ono abifuna w'amawulire. Sindika ku namba nga kutoka kuita kwa Azamati. Kwateko mwanyinazi. Ete wampanga nekwateko naye nakuwa. Genda naye ajja kusanga nayo. Ebale nakuntaasa ebadde mmenya nnyo. Genda naye ajja kusanga nayo. Bamukwatirangako naye mama yangamu. Yango wangambira anti nze mbukuseera mu kamera. Anti webikwatako ate ngenda okuddamu mumagamaga nga sikyakulaba. Ate esawo gyokwata erimu ebipalati bingi. Erimu ebyapa by'ettaka. Ojja kusanganya omwana ono akyawulira ekigambo ekyo. Ebyapa by'ettaka. Biri omwo. Oyo owedde agamba abalinze. Naye tulo tunzita baganda bange nga tuzembya amazima. Wadda ku mulimu gwowe. Ate ng'anya. Wadda twebasemwe nga muli awo. Neebase ensaawa ndowooza nga 2 kitundu. Sigenda nakweba hajati wange yasiibye mbadde manyi Ojja kunsiibula tofaayo. ngenda kujjamu ebigoye nyambale bulungi budde wali just Ajje bune emotoka. mugenda nani omulala
Boyamo lonya leo ninda mama na waya mina mune kodi Moga iwo kodi kenda iwo mana kodi no yango tena kunya Moga iwo kodi ko mangeni kikikol kale mumugamba guleo kubanga ndo tuli wano naye oluko tulabanga batakola tuli mukugera naye aguleo iba chani doganya ko cha mokero kai na donc woga wogi wo code gi eni wana wo code gi to gi a page ini woga ti wo code gi to gi boya page pale ni o yeje le pattern magwe andu ada ki bodeno do mala ko yeje ka gi yeje do agamba shiyo Mama akula
So what we have to do, atuwera okibanga lyofu targeting tukwana for basa tunawo kizimiti atugende tukunyumya. Yochani wana gimondo gini mana mona beach gitware bala wewe ugoge uko digi yogyo goya mo ya duke ndara manjo goya Konyo biro ka gwa magi kwe amagi keto wega onge madwaro omomare pala werigo Ngenda kugula ndaga namba kwasi mutana waje tukiraba Wantu leo mwana ngaba yalina mutandikana sente zange tukivamo zicho nawe mugabe wa mwana no sente zikavula nakambe akambe nawe ne wafuruma ne mu Iwa jadi ni Bagaimana? Gidwaro donge goro wogi wewe akodiki. Ini woga iwe kodiki. Gidwaro mana uwe kodiki ende. Ongege magibo timo. Faites pas la peine, à loin Jango mukwata ina akambe. Anyi mukwata na akambe. Jango mukwata na akambe. Ulaga wa mukwata. Pita mwira kutena akambe. Wiki jango mukwata na akambe. Gambia never yaza na akambe. Wiki jango mukwata na akambe. These are my black people. No. Come. Why I should be scared of them? Nzamujye kakamba. Mnamujye kakamba. Kati ajeyo kachi. Nida, mwakwete twagala senda atobuze byo yakamba tunzwa. Sebo. Soko je nawe. Nze mukuje Jangu na Count the money. Soko je nawe. soko linde. Tayari kalina kano katajanyo buzibuza kayina tokitya. Soko je. Kano kambe kafe wano tukozesa. Anti katuwe. Tayina nze abagambe. Ndaba nzamujeko. Nzamujeko. Tomulabya Katuwe. Kafumita mundu. Katuwa. Kano kafe kajja basala kagayo. Kati mujje. Anti kati mujje. Muyingire mwenna mujje. Hajja yangu nzago. Ata lwaki mukwata akambe lwaki okwata akambe. Kati nango necho hajja tena. Ate okuta akambe. No, please. Listen. Kampita huko ndia, kampita huko. Hata la sina namba.